We wow, bweza nyo, bweza dala. Mbalama sisi wako mwenaba na mkutu, inonovu wangwa. Jajabamu, mkula msisa haka kensoso. Mkutemu audio eno echibuzo. Nsaba kuzo wako wetu onda, kusonyiwa. Kwa ule nsonga nti audio eno sazi uliza. Nata deyo msomogo, nakomi yao. Nabali nobu zibu, nakuzo mwesa zanga ni mulu wade chukua kukumina mkua. Tukawe deyo bulonji, nabali ndi mulu wade. Nituka nende merirwa, ninguleka. Ngenda mudwaliro esimu nesuka nezo senyua ni nteredemu ilanja kuterera nsaba nkudire mwano ikibuzo cyo kino kyoboziza oboziza no gamba nti singa oboli yao osaba jajjabo niti bakuddamu tebakwanukula nadamu yensimbi ebyenfuna ate ngo tadeyo omwoyo nebwewaayo era basika tebakuwadde ekitundundu kino omuntu kyabeeramu mbeera bweti kiba kiteketeke jajjaawo aba yakiteekateeka buno obeera busungu jajjaawo bwe yateeka ku famire yo oba ku booluganda lwe bakuba bozeddemu bigere emirembe n'emirembe emirembe egijja nga gitambula wabeewo kitundu ekika oba abantu ne boonoona ebintu ne bakola ebintu ne babyonoona ddala bikaseere singa famire esooka Lubaale kangeze naterera n'abawa naye batuuka ekiseera abantu abakoze Lubaale bateeka okuba nga balumaŋŋana nga balabanga eyasamira Lubaale oba naddala abasamira Lubaale beefiira nnyofuna nnyo bakundi bakabaka mu famire zaabwe n'olwokuba yatulibwako emyoyo n'atandika okulaba abantu abalala abatatuulako myoyo nga bo basiru balina kumuvunnamira nga buvunnamizi balina kumwegayira nga weegayirizi so ng'empewo zamutuulako lwakikaakye so siiye ng'omuntu omutendera ogwo n'agwonoona kati ne yeesanga nga naye oluusi bimulemeredde abamu basanga balokose bali mu makyaki abalaba byokezza bagenza babyokezza abalaba osula bisuuli nebisaanawo obusaanyi abalaba babiziika era engeri yonna abalaba bisiba mu bisuwa mu migga fe ebyenjawulo kati kyajjaawo omuzimu ogunannyini ensonga bwe nabagambako nti ekifuga Lubaale muzimu ekifuga Lubaale era byonna Lubaale byakukola byonna muzimu gwajjaawo omuzimu ogulanyi Lubaale gubalagidde kwe gutuma ebyo nabyo nebibajikola ki ebijja bibeerawo so ne weesanga nga omuzimu ogwanyiiga ne gulangirira emirembe oba ne gukola emirembe nti emirembe ng'etaano oba emirembe munaana oba ena oba esatu emirembe egyo tebali ntegeera tewali banoomu alifuna mirembe tewali baalifuna Lubaale wange mirembe gyemeka jo jalangiridde oba ena oba esatu oba munaana gyonna gyekiri kyona gyabalangiridde emirembe egyo mugenda muvaamu omwana omu kubanga buli mulembe ogwo guvaamu omuntu aliko ensonga wadde yakukola emira naye gubaako era nakalambe nga mulonde efamiry yasigala jja nga mwali naye abonaabona nnyo era weesanga obujajjawo yagamba nti omuntu oyo aligenda okuntegeera tagenda kuyita mu bwangu kuntegeera kufuna lwefuna bintu byange agenda kubonaabona nnyo okufuna ebyange tegedde weesanga nga jajjaawo yakoze ki yakonyaabonya olusi gwe mulonde mu famiry eyo abalimu abalonde n'asalawo n'alagira ebisambu ekyo oba amayimba ago nekakuggyako buli kyolina kyonna bwobanga yeegayirira mu kkola ofukamya na weegayirira oba nooko kyokola babanga bakuteeramu ate ne bazzaayo babanga bakuteeramu ate ne bazzaayo era ebiseera ebisinga obungi omuntu oyo oba kabeera bufuna yajjawo talina kyakukola nga takikola buddeemu aba akikulaga talina kyakukola kyonna kikutuukako kyonna nga takikugambye aba akikugamba naye goberera nnyo obubaka teri musawo wa kinnansi asobola kukuba mweso n'azula nsonga ng'eyo nti minebwe gye tegyakolemerwa taliyo ne bwabanga ayogeza emiti tasobola kugeza mweso ogwo ne kugamba nti oli mulembe gwakolemerwa so ng'ate obusungu obwo tebusumululwa era bukya naye tebulina ddagala buvumula okujja kukuba mabbi n'okubeera omwetowaze n'ogende wamu kubanga buli kintu kyonna kiri omukama waakyo mukama w'emizimu kisezimu mukama w'emisambwa yijjajja bulamu kigendeza bulungi kyokka mukama w'amayembe ate ye muwanga yeyagaleeta naye ate si yagaduumira kigede kiwanuka yinnannyini gye eryo yinnannyini gye yaliduumira
kyokka ate yagala etayaani ye muwanga. Ebintu bibiri bibuzaabuza abantu, bagamba nti omuduumizi w'oku ntikko era adumira mayembe amaeje eryo lyonna lyonna amayembe magwagule oba mayembe gana amakulu obukozi amayembe ga kikaakyo oba gonna gaduumira gonna ga musirikale. Olijembe litegeeza musirikale kyetegeeza, erigambo jembe kitegeeza busirikale n'eridomirwani kiwanuka ate abasinga ekyo tebakyawula. Akati n'omuzimu ogwo negulagira ebintu abantu abo oba ennyingo ezo ez'enjawulo nezikubanga nezikukubanga newegayirira newegayirira ekintu ekyo odda mu kitundutundu ekyo oluwo ekitundu kituwaabamu nga tuwaabira empewo. Naye kanjogereko kubanga buli omu alina okuyiga naye timala gawaabawaaba kubanga kitemu kitemula. Singa owaabira empewo nga gwe mukyamu empewo zikutemula zijja kukuttira bwereere era sinkyogera ne sikyogera bwandi mu kikole nedda jajjanga ye mujulizi wange n'abali wano oli bajulizi bange. Omusamba gwonna gukola ensobi kubona omusamba nago nawo guzikola ensobi mugenda bakatikkiro kawumpuli kkubo gye waaba omusamba okoze ensobi. Singa omuzimu gukola ensobi tukenda wasezimu ekabaka bulamu yesezimu kituwaaba ensonga naye tugenda wa siro ositegeza nti ino Ssalongo alina emboga wali yabulamu njagenda nfukamirewo mpabire emizimu nedda. Omuzimu sezimu gyatuula atuula ttanda era gyogera n'okuwa mavi naye olina okubanga wakola so si kuva eri webala akubanja ojyemye mirembe gyona gijyemye temukola mirembe gyammwe jajjawo ne bajajjawo bazzi tebakola ngeno gakangene nfukamire muwaabire ajja kutta ajja kutta busi n'ekikaakyo kyonna akitta akimalewo tegede kubanga to akubanja akubanja kukola tegese bulungi nnyo ekitundutundu ekyo ekibanga kikola naye obuzize ekibuuzo nkola ntya nga sibitegeera nkola ntya nga ngezaako naye nga zitanziramu nkola ntya sigala ng'ofukamira ng'osaba jjajjaawo akowa obubaka obw'ensonga. Jjajjaawo oyo osobola okwewaayo naga nti nnaku mwenda ngenda kusula wansi naye ngenda kunaaba ekyogo ekyokwambulula si kwambula olubaale wange naye kwambululako ebyo ebinnyambadde ebinziiza okusemberera okubiri jjajjange. Mulimu ebyogo bye tunaaba naye nga n'ebigendererwa kuba olubaale akibeera mutima na buli kyokola kiyisibwa ku mutima era kukitambulira noonayo ekyogo ekyo ennaku mwenda. Ekyogo ekyo kirimu ebintu bingi nnyo nsobola okikuwaako oba okyogerako n'ekyo kijja ku muntu nga toloota naye oyinza okuwangula okulota oloota obulanga oba nga tobigoberera byoloota. Obuzibu obulimu ekyo nti osobola okuloota ebirooto nga bikuwa ekyokukola naye singa ekyokukola ekyo kituuka n'otakikola nga tebakikuwadde nekiddiŋŋana nekiddiŋŋana bufuuka busungu ekyo nakyo kisobola okugaana omuntu okusonyiyibwa nga bukyokwa tebakwanukula kubanga wakeerewa Lubaale akeerewa tegedde jajjawo n'agamba nti njagala olugoye lwange oba olubugo tegedde oba njagala ekkanzu yange n'agikusaba mwezi gumu ebiri mwaka myaka etaano n'agikusaba myaka tegigenda emirala ebiri myaka esatu ebbanga ne liyitawo n'otuka ekiseera nga takyagyetaaga akutadde mu bajeemu akutadde mu bamujeemedde n'aba nga takyakwanukula kubanga azagikulaga takyagyetaaga. Waliwo obusungu obwo nali mbulabyeko jajjawe n'amugamba gende wakabaka bulamu obikke genda okola emikolo gyange obikke namubanja mukintu kyera mwetagiramu nekituuka nekiyita ate okugenda okubikka wakabaka nga takyalaba byakola n'obikka nga jajjawe yavaayo dda kubanga kabaka asiba emizimu bitundu bibiri oba bisatu osamu muzimu gusiba ku ttale negugwatisibwa ddungu ogunno omuzimu gusobola okubulira ddala ogwoku ddungu omuzimu bagusiba ku kkomera ekkulu eroluberyeberye erya waggulu baliyita mayembe ga mbogo erikkomera likuumibwa jajjaffe omusirikale omukulu omusirikale oyo omuyita Lubowa yakulya ekitundu ekyo mayembe ga mbogo. Waliwo ekitundu ekyokusatu kyebasibiramu emizimu nga jajjaffe kabaka bulamu mbowa walumbe agukwatidde emagombe bayitayo ebuziizi ogwo muzimu bagukwatirayo negweyongera ddala omuntu bamuziika wano negweyongera ddala eri ddala wala
Mwadagucha e jino ba jisiba njibira yu. Niye jiso wolo okuda kabaka angaya gade kubanga yinjini ulichimu. Yinjini uyinza jiso wolo okuda. Niye katukutu kana negusembe langa gusembe zao. Gumusubi zao mzukulu wanga agenda kola. Tukede. Oso zine wabu kuwa. Novufuna. Novugamoto kampia. Zikalino zizimbie. Abakazo wasiza monana. Bulichimu chikoze. Nenge isendezo bazikuwa ngazajjawe yazikuwa ngazakola nsonga ilo bakanga abukuwa tujja kola nsonga zangi ni kisa njituke kiseera ni kigwako ngatokoze nsonga tegese bulungi nyo ngatokoze ki tokoze nsonga nataka ogenanga aziz nalabantu tujja kola nagena ngazi kujja komponampo ule moto accident yesanye wedde oboli ayo muno bajibbie oboli awo wagula kalina bagamanti awo bagena kuisa okubwo sasura oboli awo ntafere bazi bafere dewo ntaye wefeze oboli awo omuchala nano babageze nabya bichoseza mmanyage obo mwana abitunze chikiri chonna nita kugena ugwa ochimo kuchimo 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 no sigalanga tolina wadde chikume naddamu nakuluma buto naddamu nakuba buto naddamu nakuba ngano kuwa tachakuwa akuluma akubanja chukata chakuwa aba yakuwa akodda yakuwa obusobozi aba yakuwa negwe tomanya nti yampa kukola nsonga ze teri sente zijanga zina kigendererwa teri sente zijanga zina nsonga tegese bunungi nyo buli sente rozi funa soko tunulemu wozi je lwachi wozi funye tewela bila jova kubanga jola gateli kubo botamanya jova ni jola gato inza kumanya ayo echu ndi chukuru nyo buweziba monsonga zenjoke dezo nga mwene mwensonga sabo nzimu mwimu kuyokola mwewe njoke debiso wano kujisako wakute gira chokola nga nebo ufobo otia tuchate gira chakola wabula nziramu mkuweda gane chikolo chicho wataniko kola na ye evi intu bie nje kukua okukola ndikola chino na chino na chino na chino bubibu wivanga ko ogenda kuwanga to kubali yeribere dagala awolibu ogenda kudideyo dala kumusinji ugoogu sokela dala ostula ya manyi ngota nika nijajiao gota alaba ko nichita ogu hata alaba ko ulusubula nijajiao wazata tatamu nga nita mlabanga ko ulusula ya manyi gali agabali ya bako labi da magu jito guwa sibacho mazima guwa soka walu gulibu unonya sabotezeze songeyo nsubira nti nkuzembulo nji jejabamu ila nsubira nti tegele kisebulo nji nye songa yo we wawo weza nyo weza dala.